amaaso go leka gasiba ku kibi kyokka, tunulako ewa Katonda. Amaaso go leka gasiba ku bizibu byokka, tunulako ewa Katonda. Gwolowooza akuleseewo nga musiru, okyali mulamu, olwaleero Mukama alukuwadde, okyabalibwa ku muwendo gw'abalamu mu zooni, mu nnyumba yammwe okyabalibwa okuba nga oli mulamu, mu kkanisa y'ewammwe, mu ssinzizo ly'ewammwe okyabalibwa ku balamu, nga bakyakubala nti oli mulamu, si lwakuba nti wasoma. Tebakyakubala nti oli mulamu lwakubanga eggwanga lyo ddungi nnyo, amawanga gonna ga Mukama. Nolwekyo Katonda talina kipendereyo kya ggwanga nti eggwanga gundi lyanagaggabaza oba lyanakola bw'ati. Toli mulamu lwa buyigirize, si lwa kintu kyonna, lwakubanga Katonda akyalina pulaani tezinaggwayo, akyalina pulaani ku bulamu bwo, ate pulaani za Mukama nnungi. Kyava kugamba nti raba, kubanga tubuulira mu bizibu, tubuulira mu nnaku, tubuulira mu mitawaana. Gwe mulwadde, gw'olina emisango, gw'olina amabanja, gw'obuliddwa fees, gw'obuliddwa bino, n'ogandi kyo ki nga neetooloddwa. Weetooloddwa, sitaani agezaako kusala ku buyambi obuva eri Mukama, naye nga Mukama bw'ayisaawo omukka n'osigala ng'okyassa omukka, bw'agenda okuyisaawo obuyambi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, oba otegere kye ŋŋamba, wanika emikono, zikubire waggulu w'omutwe gwo, zikubire waggulu w'omutwe gwo. Sitaani alowooza nti akutaayiza, era omulabe wo yeebuuza, ekisawo ky'omukka gw'ossa okijjawa? Kiriwa? Singa bakimanyi we kiri, bandikikubyemu ebiyiso. Yes, naye tebamanyi we kiri. Bwe kityo n'ekisawo ky'omukisa gwo tebamanyi we kiri. Tebamanyi wali ekisawo kya mukisa gwo, naye ng'omukisa gwo gukyali mulamba. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Never lose hope in God. Don't. Akufaako, weebaka n'akulabirira n'ab'omu nnyumba bonna. Ensi by'erina temubirina, n'emuyina agaba ebisinga n'ensi by'erina.